Ettaka eryogerebwako lisangibwa mu zooni ya Kyabaggu ku kyalo Namwezi nga likayanirwa Emmanuel Nkurunziza ne Jole Kabalole. 67. Ababiri bano buli omu agamba ettaka lino lirye. Nagula ne Muzeeyi Sylvester Gongolo 1982 naye nga talina ekyapa. Nemugamba nti ati bwenakuwa ati twale gundi eno kopi wajja mu ofiisi y'ababyapa wajja kukolera. Nagulawo mu 1967 omwezi gwali gwa 11 katawo nali nga nviriddewa mu tawona Bujinja. Ati mu biseera ebyo Mwami Nkurunziza yagenda kutegeerera ddala ekifo kino ky'embikko oba kwasozi kamu through me kubanga family eyo eyamusinze na Nkurunziza n'omugenzi ono yobasewa n'Urukundo nabara bali ba home friends nga tuli home friends benyini wadde no ku Main Street wadde wa nga ba mistaken given time the royal sister. Edirisa Ntalo omutongole wa Kabaka mu muluka gwe Namwezi abulidde omumyuka wa RDC Buyikwe ebikwata ku ttaka lino erikayanirwa. Waggulu awo walingawo ennyumba ng'eri mu kayuukiyuuki. Ennyumba eyo yali ku madirisa. Simanyi mwaka ki gwe bagizimba naye bwe nayitangawo baŋŋambanga nti eyo nnyumba ya Meja Gongolo. Amyuka RDC mu munisipaali y'Enjeru Lydia Kalemeera atabukidde ab'oludda lwa Jole Kabalole okugaana okuleeta ebiwandiiko ebikakasa obwannannyini ku ttaka lino. Nkurunziza ye kye yakola. Olalo nsabye obujulizi obukontana n'ebyo Nkurunziza bye yandeetera muki mu office temwagala kiwulira naye sifunangayo obujulizi buki bulala kyena receivinga zali empapula eza polisi nga balopye Nkurunziza ku polisi nti atrespasinga. Ono asabye abakaayana bano okugenda mu kkooti naye n'abategeeza nga amazima bwe galwawo okufunika naye tegeekweka. Amazima ngamanyiko kimu kulwayo naye tegakola ki tegeekweka. Ndabye abantu bangi nga muga nti muli batuuze bakuno basebo ne bannyabo ebiboogerako biriwa. Abatuuze abamaze ebbanga ku mutala guno basabye RDC abo abagula ku ttaka lino mu butamanya anoonye engeri gye bayinza okuyambibwamu. Betwagala tuprotektinge omukulu ono mu butamanya omukulu ono n'omukyalo oli batuule ku mmeeza tutaasa abatuuze baffe. Kati ekirindiriddwa kwe kulaba oba omukyala Jole Kabalole anaddukira mu mbuga z'amateeka ensonga zino ziddemu okuwulirwa ng'osanga eno gy'anajja kyajja okukkiririzaamu.